Ngatu sinzi ya ku lifestyle, nsubi ya mwini mwini unjo. Na kuruwe ncha, ba promoters ukuli Apitex Badjo, mbunabu lala, abagendi dako, bateka teka kweka la kasa, kweka la kasa kuno, ba galambu government ya bakirize, government egulewo amabala, egulewo, nezi, ebigulewo amabala, ebivulu bidembi kole. Baga mabako yokutulu waka, bagenda kufida mayumbi enjala, abayumbi bali bubi, abategese yovulu bali bubi, chino kuchikule mbendo wa Apitex ne Badjo. Then abamba gana bali hirida. Chini Uganda badnaye. Uganda fuso wa chichi, you know. And there are some group of people, awaro za antikatensi ya hawe. Apitex ne Badjo. Wapitakana, yosuma inakumanyo wa chichi. Wapitaka kuma miko. Aba no bagala kwekalakasa nti bakoye bagala government egulewo ebivulu. Mbu ino kanine buze kibuze kisoka. Can we maintain social distancing mu kivulu? Ekyo kimu. Ekyo kubiri, are you the special race in this country? Mwabenja olume kabali mu. Mumanyi abantu bameka abatudde abatalina mirimu. Muma muloza mwe musinga abakedi okuwa government omusolo. Mumanyi business makers imide akedi okubanga mu kibuga zonanzi gare. Do you know what it means? Bana. Abayimbi nabane. Lwaki muloza ati mwabasinga okubaba enjawulo? Why do you think mwe musinge okubaba special? Lwaki buli kituukawo fa abayimbi tugenda kukola tutya? Fa abayimbi tugenda kukola bwe tuti. What is the problem? Muwoza mwagala baliyirira. Muwoza mwagala gavumenti ebagulire. Muloza obulamu bwamwe bwa bbeeyi okusinga obulamu bwa Uganda. Obulande bwongera okulinnya. Esenego obulade bweyongedde. Esimanyanga mu America bazuda abalonde mitwalo eji baali baloza nti obulade bwaggwamu. Baakebedde abalonde ba COVID mu America mitwalo emeka? Esatu abali fresh. Omusajja yakola speech kuli Kaguta n'abagamba bannange obulade mu community bwayingira. Tetumanyi we buva. Tweyongera okwekuuma tubujjemu. Mumulimu kutumanyira mwagala baggulirewo bivulu. Oba okifuna. Owa saluni agambe ki? Owa boda boda ayogere ki? Owa akedi ayogere ki? Ba pastor na bazi charge boogere ki? Mwe bani mugende ku kalakasi zawa. Banangi zane zisinga nali mukulembeze singa semanyi nakumanya. Kale singa nali nobuyinza nga ndi mu government wakati. Mugi ya mwandi ema mu government tujirimu kwa yafe feva na Uganda government means people. Na ye the those who have the powers. Abantu nga wale bitaka nemba sala ko mulundi gumu nga wale mu meeting nemba siba yo mwezi gumu. Nemba bera yo. Because fina tuli bubi simwe mekabali yo bubi. Nemba okutwe uza nga wale dachika. Era government waga yekole chino. Government waga yekole chino. You know. Mwina agenda ze mpushinga zista teke la bulunje ziri yao. Abantu nga Apitex bala miya vudu na biegana na agata birimu. Ni umalia biegani. Ndoza ne Musa Keti ne ya vieganye muko. But what of anusumanya Apitex Badjo, Apitex Badjo? What is the problem in this country? Obulamu bwa na Uganda. Obulamu bwa mwe. Busi ngoba na Uganda. Mumuloza, walo government ya galo kulaba batunga balibu bi to this extent. Teri, ni mwankubande mugande mugamu ina professor febagama antisimanya nga government ya gala bakumanga mulibavu. Government ya gala bayisimanya bichibichi. Government ya gala kolebweti. My friend. Nebo nkubade government ya ndiyagade mbele bavu. Teri government ya ndiyagade kula abantu mu state mwe bali. Teri yo. Muganyabo teri yo. Teri government ya ndiyagade kula abantu mwe yonga bali bubi. Teri yo. Na ye mwe. Ne mwe fula abantu bali special. Ne mwe loza tenensi ya mwe. You know. Pachi mwole sahuliganizi mwe etuse etikula ngecho. Mwene tubele serious kusongezimu. Abantu bavu kitufu abantu balina mmere tebalina sente abantu bali bubi abantu basula njala business z'abantu ziyimiridde emali y'abantu efa ne teri yali avudde kwekalakasa then who are you nze wasu Emmanuel